lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberira nze waso imani nsubira muri bulungi mwebale akadeke mutuwa nemu subscribing na nemu following na betukola byona mukolo muri mugwa manyi mwebale lidala atubagala nyo nokusinga chemuloza kakati omchala manyikidwa nga Gullix Gullix aurono Gullix yaita Stockholm Queen wetogera ku Stockholm protegeze chibuga eche Sweden Stockholm yaita Queen of Stockholm ya na Uganda we mtatu sete wali yo musimu no beita bas yaita Stockholm Queen erango ono yokuwa na Uganda bali ebweru abanonya asente mu mpola mpola abe kubira cheyo okulebeka anti babeerawo ekinwanga bakikwasaganya ono ex girlfriend wa Ssegirinya Muhammad era bwacho mungwaso kayavona alajana ngalajanira Robert Chagulanyi naba NUP bawe omukuru Ssegirinya bamuwe kadi ngabe bisoboka amuita sarongowe omuzaji yamusanyusa enako omukaga naamulaga esanyu lyonna lye yali yeetaaga wakitegeera amwetira Chinese height yabadde musanyufu nnyo era ne yeebaza Kyagulanyi Center mu olw'okuvaayo n'awa Ssegirinya kadi namugamba mutuufu osobodde okubanga owulira omulanga gwange era n'agamba nti yesaawa alage kye bayita amaanyi bw'atyo n'agamba nti Ssegirinya awandike buwandiisi bajeti ye transport mafuta kwambala kutambula buli kimu ekyetaagisa mu kampeeni za Ssegirinya nga alubirira okufuuka Member of Parliament Kawempe North biri abiri mugumu biri abiri mugaga agenda kukifaninga agamba nti yamuteekeredde emmotoka enzirusi Range Rover bamazidde okubanga bajikirya linga ku revenue esawa yonna egenda kuba emukwasibwa omukulu ono Ssegirinya Muhammad gy'agenda okukozesa nga anoonya akalulu ye mukyalo oyo amanyikiddwa nga Gullix. Gullix agamba nti mutuufu yamuwadde nga saalongo we nga mukwano gwe nga ex-girlfriend we amwagaliza okubeera obulungi obw'ekitegeera era bw'atyo n'agamaze kkwasiza biibyo njaga ononye kampeyini ofuuke honorable nga bwe yeeyita so si honorable ofuuke honorable owekawempe North Constituency kino no ky'amaanyi singa no ex-girlfriend mwena mukola we mutyo ng'omukyalo no Gullix bw'akikoledde ex-boyfriend we Ssegirinya Muhammad kino kyonna kyonna kimukoledde olw'ebyo birungi byamukolera agamba nti yamusanyusa ennaku mukaaga ze yamala ng'ali Sweden Stockholm yamusanyusa bulungi nnyo kati kyasobola okumusasula kiri kimu kumukwatira Range Rover n'okumusasulira bajeti ya kampeyini myezi nga ena gye tugenda okunoonyeza mu kampeyini egisigadde okumalako myezi nga esatu kale gye okumalako omwaka guno ajja kuba nga bukimu akifaninga to make sure nti Ssegirinya avaayo nga mutuufu ekintu kino akiri wakati ye mukyalo oyo Gullix bwatu bagambye babaddengo nga bayomba bwe baddingana bayomba bwe bevira mu mbeera ebintu bwe bitambula oba okitegeera so that is the issue with Gullix webale nyumnyaku kuba ogenda kuteeka sente mu mukulu Ssegirinya Muhammad.